muri mutya mikono ja mpemba buzzake dambula musiza kansubire muri bulungi uliomu osinzira webale obudde bwoyo nokubira lifestyle zefa uliotya kansubire wekuma obudde buno kubanga buzibu zefa kansubire joli Rose Construction ziye beranga yo kuzira musanfu nana munana kinana munya nsanfu mwemu chenda mutano abo bebakola ku nsonga zo kudwanga batu yambako okuzimira mayumba go navira mukona virus berango bookinze ensonga ate osoro kubango yambibwa kale amauri lagenda kugetuina gava Kenya sofa for the first time East Africa registerinze okufa komrade wa coronavirus bucha coronavirus akwate enseno East African countries tubadenga tufunanga yo muntu afudde Kenya we wali omusajja mukuru owe miaka enkaga mu omukaga ya ve South Africa wiki sibiri eziise yakomonga ino bradde amaze wiki sibiri kunsi okuvali afuna obradde obo bwatyo nafa wadenga badajjanjabibwa ono abadde ku ddwaliro Aga Khan Hospital in Nairobi bwatyo munnange ye mulwadde asoose mu East Africa wano okulangirirwa ndi afudde nenge ekimuse bulwadde bwa COVID-19 oba bwe muyita coronavirus kati nawo kufatibwe tukulya bulizeeri kuleka kusembedde mu Africa death cases za coronavirus in general ziri abantu nasembye okumanya nga balinga mwana mu batano we batyawo naye nga abalwadde bali mu lukumi mu bangiko tulinga lukumi lwenda abalwadde mu Africa yonna munsi ziri nka 28 then South Africa nayo registering abafu babiri abasoso okufa ne Kenya ne registering omufu omu asose tunafuna kesi yona Uganda tunakufuna kesi Rwanda nenga wetuli East Africa omuntu wa fubane tuwesabire nyo wakati okufa kuba deri wala Italy Spain Italy bakunkumu kabalenga wuka China bafude banji Italy yakulembede mu kintu kyokufiisa kibinyo Spain bafe chane gulo ulya bitano bisatu bina wala haula Italy noku zinoku sabati bacha asaba bayuweyo bayuwe kati basende mu grader mera sinyangu ya corona virus eno butufuka nakauka buja tuba mu century ne 12 guno gwe mrudi omtuwesa soko bona abona ebya dalanga sibya kusaga ensi yonne imiride ensi efukamide ensi eri kumavivi waluwo ebintu byotunula kono kiriza no gamba butufu ebya dalala the world is on its knees ebya dalala ensi eri kumavivi efukamide olwobulwadde buno bwa coronavirus abantu basobeddwa eka ne mu kibira people don't know what to do si bantu bokka naye ne government ezamu nga ag'enjawulo tezikyamaanyi kyakkola olwobulwadde buno bwa coronavirus bituuka n'ebikusobera mu kaana ake kibi nnyo nnyo nga bw'okiwulira Chibi dala. Nenge ensi efukamidde baganda bange. Tumanyi nsi gyegenda kukoma. Tumanyi gyetulaga. Naye tuwongere nnyo okwesabira. Nnyo. Nga mukiwulira.